بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين له الأسماء الحسنى والصفات العلى هو الأول ليس قبله شيء وهو الآخر ليس بعده شيء وهو الظاهر ليس فوقه شيء وهو الباطن ليس دونه شيء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وأصلي وأسلم على خاتم النبيين وسيد المرسلين نبي الهدى محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تمتين درزة جل جلاله نتمسو تنامتين دا قوة قجم كتيب وچه نتمو بزا ابيان غير بيات قبيل دا انتكرا حتى نتمسابا أتونجر مبيرونجي بيه نتمسابا أتسونيوه ebyo bye tumusobya mu bugenderevu ne mu butanwa kubanga ng'abantu tetuli batuukirivu tumusaba sa okusaasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam leero tuli mu musomo gwaffe ogwokubiri bwe twatandikako wiiki ewedde nga twejjukanya kumanya ga Allah subhanahu wataala nga bwe twakiraba nti okumanya amanya ga Allah subhanahu wataala kikola omuteeko mu miteeko gya tawhid ogwokusatu twatunula ne tugamba nti tawhid ng'abamanyi we bagiteekulula bagiteekululamu emiteeko esatu tawhidu rububiya tawhidu luluhiya wa tawhidu lasmau wasifat tawhid eno nga tutongoza Allah subhanahu wataala mu mannya ge n'ebitendo bye naye ng'ekyo tusobola kikola nga tutegedde amannya gano kiki gategeeza twatunula hadith ya nabi sallallahu alayhi wa sallam eri mu kitabu kya Bukhari nabi sallallahu alayhi wa sallam watugambira nti inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna hadithi yetegeeza nga nabi sallallahu alayhi wa sallam yatunyonyora n'agamba nti mazima Allah subhanahu wa ta'ala aina manya chenda muenda man ahsaha dakhala aljanna omuntu wagakwata nategeera makulu gaago naagakozesa mu kumusinza n'okugasabisa ayingire jana n'olabanga muteeko munene era abantu bajja kuyingira jana nga bayise mu ogwo muteeko ogwa tawhidul asma'i wa sifat kubanga nabi sallallahu alayhi wa sallam yatuwadde ogwo yamwo naitwala benteka lya Allah subhanahu wa ta'ala watugambira nti walillahi alasmaul husna fad'uhu biha Allah inama nyamarungi mukakoze singa mumusaba omulundi ogwasooka twatunula kumanya na gasooka Allahu arrahman arrahim almalik ruwalilo twagala tunule kumanya malalana nga nago alquddus assalam almu'min المهيمن مسورة الحشر جس اغواكاو الله سبحانه وتعالى يريت آية ازيغا تامانيا غوغنا اغام بعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون امانيا غو نابانغا يغاري رانيسا ناغاتيكا مآيهم akitegeeza nno amannya ago gayina enkizo ku malala era ga kitiibwa Allah galiraanyisa bw'atyo waliwo ensonga na erinnya erisooka alquddus alquddus linnya lya Allah subhanahu wa ta'ala liva mu kigambo alqadasa oba attuhur alqadasa bwe butukuvu attuhur obutukuvu Allah subhanahu wa ta'ala wa yaituma al-Quddus yakodi saswighatu al-mubalagha al-Quddus omtukuvu ennyo abamanyi bali batematema n'okuvunula erinnya eryo al-Quddus batubulira ebigambo bingi butukuvu ki Allah bwe yali ategeeza al-Quddus kitegeeza al-munazzahu an kulli naqs wa aib Allah subhanahu wa ta'ala yatukula ngatumujja ko bulikamogo konna
Natumu jako bulibukende fubo na. Allah subhanahu wa ta'ala taina kamogo. Nge bitonde vila winzo gamanti wano ya kolabuati, wano ya chama, wano ya Allah kudus. Taina kamogo kona. Akamogo chiechitendo echebukendevu. Echitandi badde mu kintu. Ngo muntu winzo kubana akamogo. Nga ante msajoyo. Ayogira yogira nyo. Msajoyo ayomba yomba nyo. Omcharoyo akolabuati. Akukaba kamogo. Amakuru sikarunji. Kati Allah subhanahu wa ta'ala mutukufu kubumogo. Taina kamogo kona. Taina kamogo kona. Ate taina bukende vubo na. Nichitegeza anti al-kamalu lahu. Ye mujuvu. Al-kamalu lillah. Allah subhanahu wa ta'ala ye mutukufu. Ye mujuvu mungerizo na. Eliba nafe bagi nebewe bitibwa. O mutukufu gundi. Nihecho chichamu. Kubanga ngo mwanadamu osobia. Tosobula kuwa mutukufu. Hata neba nabite tubaita batukufu. Tubaita maasumi na baku umibwa. Nisi batukufu kubanga bagu wa msobi. Kati Allah subhanahu wa ta'ala weyeita al-kudus. Abaya atulaze nti yeta ina kamogo ate ya jula. Mujuvu. Ebitende webyo nabi juvu tebiri ya mugu kendevu. Eri nyerio ndozali ya jamaaye yoyo kam suratul hashir. Al-kudus. Yaliko desa muayeyo. Kati ngabwe tulabye ni chitegeza ati Allah mutukufu, Allah mujuvu, Allah taina kamogo kona. Mubudi chitendo chetumu tena na cho mujuvu mubujufu wacho. Al-Kudus. Ngabwe tulaba mrundi guri Nabi sallallahu alayhi wa sallam ina hadisi jatu gamba anti khairul asma'i ma'ubida. Amanya agamu kumanya marunji Allah subhanahu wa ta'ala gaya gara. Giga manya gata ndikane abdu. Nugatako irinyari ya Allah. Abdullahi, Abdussalam, Abdulkudus. Iti sumro kutumu mwana wo. Abdulkudus. Chikirizibwa irari nyadunji. Ligwa mwaga manya. Nabige ya tugama anti marunji era Allah subhanahu wa ta'ala aga gara nyo. Iti tetujadi wa mvuya nyo kusinga kao. Tugende, mruzungo inzo gamba al-kudus is pure. Echintu echiri pure, chiba chiri first class. Kat Allah kudus, mutukuvu, mujuvu, taina bukendevu. Naam, erinye ridako, as-salam. As-salam, chitegeza mirembe. Ne, walwe bintu binje vieto era kulinyeryo, as-salam. Fe, netuitibwa al-muslimuna. Omusilamu aitibwa al-muslim. Ogenda okulirangu omulimu component ya salamu emirembe. Eddiini yaffe bagiyita al-islam. Ebeera nebeera diinu salam. Diinu ey'emirembe. Allah yatutegekera daru salam. Ennyumba ey'emirembe nga yejjana. Kakati wabanga ye Allah yessalam. N'atwagaliza eddiini ey'emirembe. Wahuwa al-islam. Natutuma erinya eriyabasiramu oba al-muslim omuntu w'emirembe wera olabanga erinya eryo kulu nnyo mu dini yaffe wetuba tubuuzaganya twetoolera salam nga twagaliza bannaffe emirembe ngate Allah yennanyini mirembe yesosi y'emirembe assalam dinya lya Allah mumanya gaya gari nnyo emirembe. Peace. Allah is the source of peace. Wetuga manti Allahu huwa salam. Allah ye mirembe. Era ye nsibuko ye mirembe. Norwecho. E mirembe jo na. O inajisa bovu. Saba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwathikari. Ezili maathurat. Nabize yatu igirize nyo. Muntu nga maze swala. Aina dhikri je yatuga manti. Omuntu wabama zoku sari swala. Yandi badda yogera dhikri yenu. Allahumma anta salam. Wa minka salam. Tabarakta ya dal jalali wal ikram. Ay Allah. Gwe mirembe. Gwe nsibuko ya mirembe. Nafetuwe mirembe. Wayawukana noguru mira mchiti wacho. Kari ntubiranga erinya assalam. Dinya dunji nyo. Nechitegeza anti nobulia yeto, echulie cheto lera kusalamu chiba cha mirembe. Omusilamu yandi badde muntu wa mirembe kubango itu wa muslim, ngova mulinyari ya Allah assalamu.
Kati woba toli wa mirembe nga abantu toba wa mirembe neibabo toba wa mirembe erinyeri bato litegedde makuru hadith nabi sallam yatugamba al muslim man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi omusilamu omutufu yandi badoyo nga abantu bonna naddala abasilamu tabakosa na lulimirwe makuru tabogerera bitaliyo tabavuma tabatyobola tabageya n'emikono gye tegibatuusa ako kabi kubanga muslim muntu wa mirembe ava mu linnya lya Allah assalam eddiini yaffe yandibadde nga ddiini ya mirembe abantu bandigitegedde nga eddiini ey'emirembe y'ensonga lwaki Allah yagituuma linnya eryo ng'alijja mu linnya lye al islam minassalam obusiraamu buva mu linnya lya Allah assalam ddiini ya mirembe bino bye bagenda batuteekako nti abasiraamu bannalukalala eddiini y'obusiraamu esomesa bunnalukalala esomesa kulwana ekyo tekyandibadde kituufu kati wobanga bwe tutyo bwe tutuuse kitegeeza twonoonye ekifaananyi ekituufu eky'eddiini yaffe n'olwekyo al islaamu obusiraamu linnya nga liva mu linnya lya Allah assalaamu n'agitwagaliza eddiini okugituuma ekyo tulabye nti n'ekiramuso abantu kye bagenda okwera musa nakyo mu jjana egenda kuba salaamu suratu yunus Allah agamba nti da'waahum fiiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiiha salaam wa akhiru da'waahum anilhamdulillahi rabbil alamin abantu bwe bali ba mu jjana Allah baali bawadde omukisa okuyingira ejjana Allah tusaba tuteeke mu bo Allah agamba nti da'waahum fiiha subhanaka allahumma we bali babasaba kye basaba kyonna nga bali mu jjana bajja kukozesa subhanaka allahumma bajja kuba bakola tasbih oli ayina kyayagala ayina kyasaba tasbih wa tahiyyatuhum fiiha salaam ekiramuso kye bagenda okubanga balamusagana ne bannaabwe ejja kuba salaam teebereza ekiramuso ky'omujjana Allah yakitujjirayo tukyebeere nga tukiramusa nakyo wano bannaffe kitegeeza ki omuntu agamba nti assalaamu alaikum akwagaliza mirembe emirembe gibeere gy'oli olunaku lubeere lwa mirembe omuntu ng'oyo ekiramusonga ekyo oba onaakisangawa kaakati olw'okuba nti kiramuso kirungi Allah subhanahu wataala n'akisiimira n'abasiraamu nti kye bajja okukozesa mu jjana kati bwetyo ne tubeera nti assalaamu kitegeeza emirembe ate Allah n'abeera nga mirembe ate nga y'ensibuko y'emirembe erinnya ne eriddako lyagala okufaanaganamu ne salaamu kubanga lino liri assalaamu erinnya eriddako almu'min almu'min ne liva mu kigambo amun abavuunuzi bavuunula erinnya eryo mu ngeri za njawulo naye tugenda kulaba almu'min ne assalaamu gaawukana gatya liri assalaamu tulabye mirembe almu'min liva mu kigambo al amun eddembe bodde eno mu Luganda emirembe n'eddembe oli ayinza okoloza bye bimu naye si bye bimu byanjawulo assalaamu mirembe al amun ddembe kitegeeza ki oba byawukana bitya emirembe n'eddembe soke tuddeyo ku linnya almu'min Allah yeeyise almu'min abamu balijja nga bwe tugambye mu kigambo al amun eddembe ne kitegeeza ki ti Allah wabanga yeeyise almu'min kitegeeza yaleeta eddembe Allah almu'min yaleeta eddembe mu kitundu yawe omuntu eddembe teri muntu akuleetera ddembe aa Allah yasiima n'abalwa eddembe mu kitundu kye mulimu abalala ne bavuunula almu'min nga balijje mu kigambo al iman obukkiriza fe gwe bayinza okuyita mu'min oli mukkiriza ku Allah ate tulivuunula mu'min aa al mu'min agaba imaani gwe woba mu'min oyina imaani al mu'min yagikuwadde Allah subhanahu wa ta'ala ne kibeera nti woba ovuunula erinnya al mu'min ng'oliza ku Allah kitegeeza nti yagaba imaani ate kugwa omuntu almu'min kitegeeza gwe omukkiriza okkiriza ki okkiriza Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we n'akuwa imaani eyo neebeera nga nzivunula yakubiri
Tugambye enzivu nule soka al-mu'min ya agabe dembe. Nga tuchijie mchigambo al-amun edembe. Netulete chokubiri. Netugamba al-mu'min erinyeri abamanya abamu badija mchigambo al-iman obukiriza. Neaberanga al-mu'min ya agaba imani. Yinsonga ruachi nabi ya gamba al-imanu yazidu wa yankusu. Imani yomu ntu eyinzo kulinya ate eyinzo okukka. Erinya nachi yazidu bitwaa. Buli omuntu wakola ebintu ebirungi, buli wayongera okutya Katonda, imani ye erinya. Allah yagirinyisizza. Wayankusu bil maasiya, ate imani esobola okukka. Buli omuntu wakola ezambi, buli omuntu wajemera Allah, imani ye etandika okukka. Kati al-mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala yagaba imani. Guwaba yakuwa noba mukiriza na kuwa imani, chebalize Allah subhanahu wa ta'ala. Gama talhamdulillah, al-mu'min agaba imani nanga ampadde. Oligu watanna wa mukabire kumusabire na yafune imani. Al-mu'min. Tupade tuli mchigambo choru choru ganda, nti assalamu mirembe, al-mu'min, oba al-amni dembe. Nibia wukana bitia. Omuntu asobola okuba mu kitundu nga waliwo eddembe naye nga tayina mirembe. Mu luzungu assalam tujise peace, emirembe bajiita peace. Naye al-amn ye security, gye tuyise eddembe. Oyinza okuba mu nyumba yo ng'oyina eddembe, amakulu you are peaceful, oyina peace, toyinawo kabenje k'osuubira kutuukako. Ninga toina mirembe. Abana bali ekana, emotoka zitambula, bibakkerere kuba. Ninga oli mirembe. Oina peace waka, weggalira nayo. Ninga toina mirembe ku lwebye byetoroddewo. Wali waluwe kidongo kikuba, wali bala, atende nayo goina yo chaache kuba kerere. Ninga toina kutya konna nti bawali wana kuyingirira okukola kakabi. Eddembe lirina ne toina mirembe. Wano waliwo kechisera. Ng'abantu banoonya emirembe. Waliwo ekiseera, tugeze ekiseera ky'olutalo. Abantu baavanga mu mayumba gaabwe. Ennyumba gye weezimbidde eriko ne gate, eriko ne asikaali. Omuntu n'agiddukamu, n'agenda yeekweke mu nsiko. Oyo yali anoonya ki? Anoonya mirembe oba anoonya ddembe? Omuntu waaviira mu nnyumba ye, n'agamba kangende neekweke mu kasiko wali. Jamanyi nti wayinza waliyo ensiri, wayinza okubaayo ebiwuka. Anoonya ddembe. Anoonya security. Tyamanyi ababbi bano bwe banaaba baakujja, oba abatemu bano bwe banaaba baakujja, bajja kuyingira nnyumba babbe bye babbye. Naye nze wadde siina mirembe eno gye ndi mu nsiko, naye nnina eddembe. Kakati Mungu byombi yabigaba. Yagaba emirembe assalamu, yagaba emirembe assalamu, n'agaba n'eddembe al-amun. Musura tueri, sura tukuraishi. Allah subhanahu wa ta'ala wa yaliyayu gira kuwa kuraishi. Ainaji ya gamba, nga amari rizi sura ya gamba anti, faliyabudu rabba hadha albayt. Aba antuba na bakuraishi banu, bandi badeba sinza Katonda we nyumbe yunu yaliyate geza Kaaba. Bandi badeba sinza Allah, ruachi, alladhi atuamahum min juu. Yaba we mmele, yaba risa, mchisere chenjara, wa amanahum min khawfu. Naba wane security mukiseera ekyokubanga bali mukutya. Kakati nekitegeeza nti al-amn dhiddul khawf, eddembe kyennyume kya kutya. Omuntu obabaawo olutalo obanga etubadde n'okwekalakaasa ng'eno amawuli sasa ogawulira gavuga, eddembe liba libuze. Naye alibuzizza ani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ate era yalikomyawo. Kati yaliraanyiganya amannya ago assalamu al-mu'min, omuntu ategeere nti emirembe gye yeeyagaliramu n'eddembe ly'ayina byonna biva wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asobola bikujjako ebyokulabirako bingi. Abafuzi be tulabye abavuddeko ng'ayina baraksi ne baraksi z'abasirikale, naye eddembe ne limubula. N'ava ne mu lubiri n'atuuka okwekweka mu mufulejje. Eddembe alimujjeko Allah subhanahu wa ta'ala. Awulira olubiri teruli safe. N'abasirikale abamwetoolodde awulira tebamuwa mirembe, tayina ddembe. Ayina kudduka ate ave mu bantu akufuna eddembe. Kakati
Allah huwa abanga atugambye huwa salam, tumusabe mirembe. Ati waba atugambye nti huwa almu'min, tumusabe dembe. Emirembe ne dembe ya bireta, wadaina kwa abisiza. Yebadde nzivunula yakubiri nga tuvunula erinnya lya mu'min. Saagala twerabire, tuvunudde almu'min, ne tugamba nti yagabe dembe nga tukijje mu amun. Ne tugamba nti almu'min yagaba imani nga tukijje mu imani. Allah yakugabira imani ne bakuyita mu'min. Musuratu Hijirati, waliwo abasajja abajja eri Nabi sallallahu alayhi wa sallam, bali baveeyo bannamalungu bayitibwa Arab. We bajja ewa Nabi sallallahu alayhi wa sallam, ne bamugamba Muhammad, fituli bakiriza. Allah gamba qalatil a'rabu amanna. Abasajja abaveeyo gye baava mu byalo bajja ne bagamba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fituli bakiriza. Naye Nabi Allah yagamba Nabi abagambe kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Bagambe mtemunafuna imani wabula muli basiramu musiramu se. Nekitegeeza ki? Nti imani ejja luvannyuma lwa busiramu. Imani omala jikolerera. Kakati almu'minuna agendo kuwa imani akwetaaza okusooka okukola n'okutegeera Allah yani akuleetera imani. Enzivunula yokusatu gye ziyinza okuvunulamu erinnya lya Allah almu'min. Eyinza abavunuza abamu balivunula almu'min nga bategeeza almuswaddiq. Almuswaddiq oyo akakasa ky'aba akola ne ky'aba ayogedde. Nga bakijja mu ki? Mu suratu Yusuf Allah subhanahu wa ta'ala yali anyumiza atunyumiza ebyaliwo wakati wa batabani ba Yaqub na Yaqub ne batabani be. Nga bamubuulira ebyaliwo wakati waabwe ne Yusuf. Bamaze okukola olukwe, muganda waabwe bamubuuzizzaawo ng'ekyafaayo oboolyawo mwakiwulirako. Bwe bakomawo ewa kitaabwe akawungeezi, wajja wa abaahum isha'a yabkuun. Bakomyewo akawungeezi beekaabyakaabya, beefuula abalumiddwa. Bagambye kitaabwe nti munnaye tubadde gye tubadde Yusuf emisege ne gimulya. Naye baali bamaliriza nga bawa apologie yaabwe, bawa kitaabwe ensonga, baagamba nti wama anta bimu'minin lana walau kunna swadiqin. Bino tubikugamba muzeeyi, naye tukimanyi nti tojja kukkiriza bye tukugamba newaakubadde twandibadde twogera mazima. Amakulu mu aya yobeeroopa wama anta bimu'minin lana walau kunna swadiqin. Taata tukubuulidde bino nti Yusufu ensolo emulidde, naye tukimanyi tyoyinza obutakkiriza bye tugamba wadde twogera mazima newaakubadde twandibadde twogera mazima. Kakati abavuunuza abamu ne bajjawo amakulu g'erinnya almu'min nga bategeeza almuswaddiq. Amakulu kye baali bategeeza n'ekigambo ekyo okweyita mu'min, wama anta bimu'minin lana wama anta bimuswaddiqin lana, tojja kukkiriza bye tukugamba. Kati Allah bwe yeeyita almu'min aba ategeeza almuswaddiq. Almuswaddiq amakulu taina kyayogera nga kya bulimba, taina kyakola nga kya kukwenya kwenya, abajja kituukiriza. Almu'min almuswaddiq bima yaqul, buli kye yatugamba mu Qur'an, buli kye yatulaganyiza mu Qur'an akitegeeza era akikakasa era ajja kituukiriza. Allah bw'atugamba nti kullu nafsin dha'iqatul maut, buli muntu ajja kukomba kukutufa, buli muntu ajja kufa, aba kitegeeza tasaga mu busaazi. Mu'min ategeeza ekigambo ekyo. Bw'atugamba nti ajja kujjayo ebitabo byaffe atulage bye twakola ebirungi n'ebibi, mu'minun bi akitegeeza mu'minun lahu. Mu'min kubanga almu'min kisobola genda ne lahu oba bihi. Oli wagamba nti mu'minun lahu aba ategeeza muswaddiqun lahu, amukakasa ku byayogera. Era kye kimu abasajja ba Firauna kye baagamba oba Firauna kye yagamba abasajja be abalogo nga bamaze okukkiriza Musa, amaze okukola ebyamagero, abalogo ne balabanga Musa byakoze si bya bulijjo, si ly'eddogo lye babadde balowooza. Baagamba nti amanna birabbi Musa wa Harun, fe tukkiriza Katonda wa Musa tusiramuse. Firauna mu busungu yababuuza nti amantum lahu kabla an aadhana lakum, mukkiriza mutya Musa nga sinze mbawadde olukusa? Kati era ne tujjamu amakulu geegamu almuswaddiq amantum lahu ai swaddaqtumuhu,
mukiriza mutya Musa nga sinnaba wa rukusa. Kati al-mu'min, Allah okwetuma mu'min, aba ategeeza al-musaddiq. Byayogera abitegeeza, byatuteera mu Qur'ani abitegeeza, byaraganyisa okubaawo bijja kubaawo. Taina kyayogera nga kyakulimba, taina kyakolanga kyakukwenya kwenya. Al-mu'min al-musaddiq. Kale nitubeera ng'erinnya lya mu'min, tulijeemu amakulu agasukka mulimu okusinziira ku bamanyinga we baali gaziya. Al-mu'min yoyagaba eddembe. Omuntu Mungu amujjako eddembe ng'ayagadde omujjako eddembe ne bw'aba ayina asikaali ennyumba n'agitya n'agiddukamu. Tugambye al-mu'min Mungu yagaba imaani. Gwe teweewaana na imaani yo, Mungu asobola okugikuggyako bameka? Mulabye abantu bavudde mu busiraamu, ababadde abaseeka abakulu, ababadde abamanyi nga imaani ebatta, Mungu yabawa imaani agibaggyeko. Al-mu'min yagigaba yagiggyako. Ne tulaba amakulu agasembyeyo aga al-mu'min, tugambye nti al-mu'min al-musaddiq yoyo ategeeza kyaba ayogedde, takiinaamu kubuusabuusa, tayinakyo. Ngaffe wano oyinza okugamba ekigambo niyo inagaana naye ekintu ekyo alikaba alimba. Omuntu omusuubiza nti nja kuwaayo omutwalo, oba nja ogamba omwana nja kuwaayo emitwalo kumi ng'oyisa ebibuuzo, niyo omwana yinza okugenda nga takakasa, naye taata anaazimpa, naye oyo agenze takakasa. Naye ku bya Mungu byonna nga yabiteeka mu Qur'an byakutuukirira. Mu Qur'an ayina w'agambira nti watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, ebigambo bya Allah byonna nga bwe yabissa mu Qur'an byajjula mazima, nga bwe yabiraganyisa bijja kubaawo. Ye mu'min musaddiq, byayogera abikakasa abitegeeza bijja kubaawo. Naam, katulabe erinnya erisembayo lye tujja okusembayo nalyo al-muhaymin. Tugambye amannya ago nga bwe tugalabye Allah yagagatta mu aya eyo suratul hashir, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'min al-muhaymin al-azizul jabbarul mutakabbir. Al-muhaymin mubufunze, al-muhaymin huwa al-hafif. Muhaiminu oyinza okugamba ye controller, yafuga buli kimu, everything is under his control. Buli kimu yakiyinako obusobozi, yakivuga, yamanyi bwakyagala kitambule era bwe kitambula. Huwa raqibul hafiz, yalondoola buli kimu ate yakikuuma. Kati al-muhaimin, Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-muhaimin, yatukontrolinga buli kimu, yamanyi entambula yakyo, enkuba eno yamanyi agigabyewa, agabye bungi ki, weebwaba kasooli kubala agenda kubala bungi ki, he's in control. Weziba nsenene abawoomi be abawoomerwa ensenene, yamanyi agenda zireeta mwezi ki, agenda zireeta mbungi ki, he's in control. Al-muhaymin Allah yali mu control. Ebintu byonna teri kimuwabako, teri kibeerawo nga takitegedde oba nga takyagadde, kubanga huwa al-muhaymin, he's the supreme, yali mu control. Buli ekibaawo kiriko okumanya kwe n'okwagala kwe, huwa al-muhaymin. Kakati wabanga muhaymin bwatyo bwali, kiki kyewandikoze gwe ng'omuntu n'omanya nti Allah yali mu control, bizibu bye bikutuuseeko n'otegeera nti al-muhaymin gyali ali mu control, bwavu bwe bukuluma ali mu control bw'omutegedde gyali al-muhaymin. So bese yasabise erinnya lyeryo al-muhaymin, Allah gw'oli mu control yogaba riziki, ngabira ku riziki. Burwadde bwe bukuluma tebukulumye ghafla, tebuza accidentally, Allah yali mu control ya butegese bukuje bukulume n'ekiseera kye bujja okukuluma mwakimanyi. Kakati saba al-muhaymin akukyusize embeera. Amannya ago nga bwe tugalabye mu bufunze, tulabye al-quddus, as-salam, al-mu'min, al-muhaymin. Manya ga Allah marungi, manya ga Allah tugasabise nga bwe tutegedde amakulu gaago. Saba mu butuufu bw'ogasabisa. Tugambye mu hadisi eri gye tusookeddeko, Allah atugambye nti, nabi atugambye nti Allah ayina amannya 99, mugakwate, mugategeera amakulu musobole okugakozesa. Nitusembesa n'etteeka liri lye tusembyeyo nalyo, Allah wagambye nti walillahi al-asmaul husna, amannya ga Allah marungi, fad'uuhu biha, mugakozese nga mumusaba. Bw'otegeera nti al-muhaymin ategeeza controller, ye overseer, ye in charge,
ndikozeseza antyo musaba bwintegeera anti almu'min yagabe eddembe eddembe likuweddeke waka eddembe likuweddeko mu famire eddembe saba almu'min wakuleetera eddembe kale tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atutegeeze amannya ago tukategeerere ddala ate tugasabise mukusabisa okutuufu Allah subhanahu wa ta'ala tumsaba atuwe kutegeera ate atuongere okumanya ربنا زدنا علما وارزقنا فهما وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين